obadde okimanyi nti Katonda ayinza okuduumira embeera embi ejje gy'oli ng'ekibonerezo? Ekitabo kya Samweri ekisooka olunyiriri lwa 16 okutuuka ku lwa 14. Awo omuzimu omubi ogwava eri Katonda ne gujja eri Sawulo ne gumwambalanga era ne gumunakuwaza nnyo. Lwaki gwamujjira? Kubanga Omwoyo wa Mukama yali amuvuddeko. Kale nno buli lwoba nga tolina Mwoyo wa Mukama obeera na mwoyo wa Sitaani. Katonda asobola okuganya ebizibu ne bijja gy'oli. Katonda asobola okuganya ebizibu nga mulimu n'emizimu ne bijja gy'oli ne bikunakuwaza ne bikubonyaabonya kubanga obeera ovudde ku Katonda. Sawulo omuzimu omubi gwagenda okumujjira yali avudde ku Katonda ng'akoze ebikontana ne Katonda. Kale nno munnaffe, embeera ezimu z'oyitamu oyinza okuba nga wava ku Katonda, omuzimu mubi ogwava eri Katonda ne gujja ne gukubonyaabonya oba ne gukunakuwaza. Omuzimu omubi guno guyinza okujjira mu mbeera ey'obwavu, ey'endwadde, ey'akisidenti, ey'ebikwebakako ekiro, ey'obusiru, eya buli embeera embi eya buli ngeri gy'omanyi eri mu bulamu bwo. Kale nno weekyekinge, weetunulemu omuzimu omubi ogwo guli mu bulamu bwo gwava wa? Gwandiba gwava eri Katonda, gw'olina kye wakola, gw'olina bye wakola ebikontana ne Katonda. Sawulo omuzimu omubi guno tegwamujjira okutuusa lwe yakola ebyali bikontana ne Katonda. Kale nno bannaffe twegendereze entambula gye tutambulamu ne Mukama, enkolagana gye tukolaganamu ne Mukama. Oyinza okwesimba mu muzimu mbu ogugobe, kumbe gwaviira ddala eri Katonda nga gukuyinako obuyinza. Kubanga waliwo ebyawandiikibwa ebigoba emizimu. Luka 10:19, Maako 16:17 bigoba emizimu. Naye gino emizimu egiba gyakujjira nga gyava eri Katonda togenda gugoba, tegugenda genda mpaka oba okutuusa ng'ozizzaawo enkolagana yo ne Katonda. Kale nno bannaffe, nga bwe wabaawo embeera embi gy'oyitamu nga Mukama ali mabega waayo mu bulungi ng'akukema, ate waliwo embeera embi ze tuyitamu ng'era Mukama ali mabega waayo nga yagiseesaamu nga ye siponsa okutuusa nga weesootinze ng'ozeeyo n'ozzaawo enkolagana yo ne Mukama. Kubanga Mukama ayogera mu kitabo kya Isaaya essuula 1 ti mujje n'otuteese ebikolwa byammwe n'ebinaaba bitwakadde ng'omusaayi n'abitukuza ne bifaanana ng'olugoye olweru. Gende wa Mukama muteese bw'oba waliwo ebitatambula bulungi naawe by'omanyi omuzimu omubi ogwo gwava eri Katonda gusobole okukwamuka n'okukwabulira. Munaffe nkusaba bw'oba ng'ozudde vidiyo zaffe zino nga za mugaso, subscribe koona mukadaawo. Mu ngeri y'emu mukadaawo waliwo ekigambo personalize nakyo kikoonemu. Bw'onookikoonamu ekigambo ekyo ogendanga kuba weefunira obubaka ku ssimu yo nga bukutemyako buli lwe tubaako kye tutaddeyo. Tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe. Tukusaba otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section era olaikinge ng'okoonako mu kigalo awo tusobole okutambulira wamu. Vidiyo ezimu bw'onaaba tosubscribinze zigaana okuzannya. Kale munnaffe kusaba okoone mu kigambo ekyo ekisoma nti subscribe obeere nga weegasse wamu naffe. Bw'omala okukikoonamu okoone mu kidde akadde akali awo nako kakoonemu. Ate bw'omala okukoona mu kadde ako waliwo era ekigambo personalize, ekyo nakyo kikoonemu. Buli lwe tunaabako kye tutaddeyo ojjanga kutemezebwangako oba ojjanga kufuna obubaka nga bukutemyako.
88.8 CBS FM.